Byebyo ebiriwo nga tayagala kiŋŋamba, naye ekyebuuzibwa, abakyala bakola mirimu gino, abakera okuyiiya ne bapata nnyo obusente bwabwe. Esente za kameeza zivudde kuba zikendeera, n'abakyala bewaka basaba out. Abaami mubalekawo ne mutwala ba side chick mu Dubai, nabo baagala gendako e Dubai. Bubuzi buvudde ku ki? Ndi wano Kafumbe Mukasa, njogako n'abakyala. Tubulire. Hajjati, assalamu alaikum, kankubuzeeko. Salamu warahmatullah. Kuterefayina kwe tuli. Weewaawo, twadde twogera ku nsonga y'abakyala. Eggulo avudde ne beekalakaasa nti esente z'akameeza zakendeera. Kituufu ddala zakendeera? Kituufu, zakendeera. Obuzibu buvudde ku kyolwo? Ebyenfuna bitono, tebikyaliko ssente, abantu ne beesanga nga tebafuna bulungi, ate obuvunaanyizibwa nga balina bwaki bw'amaanyi. Kati awo munnange oli akomawo alinamu 10,000, tegumumala na famire ye. Kati alina okulekerako ekitono kyafunye nenkyafune, naye kwakola ki kwatandikira. Oluusi abamu badde bagamba nti abasajja bayitiriza obukopi. Aa, si bukopi ekyo munnange. Bw'oba okola okitegeera, tebubeera bukopi. Obuzibu enfuna ntono. Okola. Ki? Nkola nange, engeri gye bitambulamu nkola ki mbiraba. Tuyingiza kitono ate tufulumya kinene. Kyekyo, ssebo. N'abasajja babasaasireko. Babasaasireko, ate abasajja baleke bakazi baabwe nabo bakole, banonye ku ssente bazirabe. Eh. Babajja eri emanju ne mujja. Eh, andi kati ffe tukola, abakitegeera naffe tufuba okulaba nga tukola ki, tukola n'amaanyi tufune ssente twenkanenkane n'abasajja. Omwami asigadde ewaka, osobola omulekerayo ez'okukameeza? Ah, ah, nga lwaki nzimulekera? Naye afuluma agenda akole. Osobola omulekerayo ez'okukameeza? Sisobola. Asigadde ewaka? Eh. Ne bwaba mulwadde? Ne bwaba mulwadde, mpozi ng'ali ku ndiri nnyo, naye bw'aba asobola, sisobola. Nti mpumuddemu leero, sigenda kukola, ndekerayo ez'okukameeza. Ii, omusajja toswalako kulekera ez'okukameeza oŋŋambe nti ndekeraayo. Ah, abasajja muswaleeko. Telefayina ku mama. Mama, gyebaleko. Wamma, obulamu buli butya? Bulungi. Sula mulimu ki wano? Nze ndi musuubuzi. Oli musuubuzi. Bagamba oluusi osala endiboota nekusala endiboota. Zimanyi zimanyi okusala abantu? Zisala. Ekusala efaanana etya? Era kyansi ebambi nga omanyi bizinensi. Weewaawo. Onyako n'omukyalo oli ekutalabe, abakyala beekalakaasa, esente z'okukamisa zakendeera, abaami tebakyagala tufaako, sente bazikendeeza. Wamma, kituufu zakendeera? Obuvunaanyizibwa nabo balina bungi bambi. Eh, ate benda nnyo. Wangi maama? Benda nnyo. Abasajja benda nnyo? Eh, alina amakaana analeka mmeka? Afuna 30,000. Mitwalo olunaku? 30,000. Kati bakazi bana ababeera abalekera mmeka? Kwegamba nti akameeza akamu kasigalirewo. Eh, singa abeera n'omu, obuvunaanyizibwa buba butono. Waayo eddiini bwe bamukkiriza bannaabwe? Ah, ah, bwenzi bwasuka. Kyogamba okusa abaana bwenzi? Bwenzi. Akameeza kakenderera ddala? Kakendera, ate kati agabanyamu. Ejo obeera obeera side ki? Nze Kazalugoba. Akameeza kali ku mmeka kati? Ewange 2.5. 5 zaki? Byakunywera ku kyayi. Kwegamba kati bwe kakendeeramu, kale nga kakendeddemu, kaba ku mmeka? 2. 20,000. Eh. Buli lwokka oba ofuuse eki? Bwe zikka wansi w'ebiri oba ofuuse eki? Ti abaana baba bajalya muwogo. Katugambe nti omwami asigadde kwewaka, nagamba mukyala, kati ondese ewaka, nange ndekeraayo, osobola okuleka kameeza ewaka? Ii, buvunaanyizibwa bwoyo omusajja mpasiiza, si nze muwa. Omukyala tasobola kuleka kameeza nanga kandekere? Sisobola, sisobola naawe. Kyawandikibwa nti omukyala talina kuleka kameeza? Sireka, sireka, nze ndiwo kuweebwa. Eh, omwami tosobola muwa? Ah, ah. Ye yalina owanze kuba Enaku zino mukaluba nnyo, kiki? Kuba nze nina byayagala. Eh. Yawoomawa. Kutelefani naffe kwe tuli olunaku olwaleero. Kambuze ku mwami ono. Oh, nkutadde nyabo omukulu, gyebaleko. Amaanya gaffe taata? Baba, bambita Abubeka. Owaayi, omulimu gitambula ki? Gitambula kitya wano? Emirimu gitambula mpola mpola, baba. Omukyala kyankoze wali, kantandikire ku ggwe. Yes, sir. Abakyala gwe badde beekalakaasa nti temukyaleka sente za kameeza, obuzibu bwavaawa? Anti kati obuzibu obulaba, obuzibu bwe buli bwe buti: ogenda n'okeera ku makya, okitegeera, n'ojaana eno, okitegeera, n'otetenkanya sente, naye nga tezikola ki, nga tezirabika, okitegeera. Kati ŋŋanze kyenkola, sente z'akameeza zo nzireka, okitegeera. Oleka mmeka? Oluusi emangi. Kameeza obeerawa? Mbeera Katwe. Katwe, eza kameeza kati muli ku mmeka? Ezekatwe kameeza tuli ku 5 ku 3 awo. 5 ku 3? Yes, sebo. Ozo zigula. Katwe. Akameeza kali ku 5 ku 3. 5 ku 3 ssebo. N'ozireka nga n'omutima gumatidde. Era nga mumativu ssebo. Ndi bagenda kufumbira emmere. Era bagenda kufumbira emmere. Atetenkanye. Kuliko n'enva. Kuliko n'enva ssebo. Ate oyagala nnyama. Ssebo ate nino sengawo ennyama sagala binyeebwa. Soko tematemeremu kwezi 15 oba 13 z'oba oleese ozirema. Kanteme ku 5 ssebo. Kakati ngenda ne mugamba, omanyi ky'olina okukola? Genda e Katwe mu katale. Genda oguleko mukene. Mukene wa meka? Mukene wa nusu nga 1000. Okitegeera ku 5. Kakati ne mugamba genda okole ki, genda oguleko omuceere. Okitegeera. Wa meka? Olwagulako kilo 1700. Okitegeera kuba tetuli bangi, tuli babiri. Okitegeera. Awo tuli mu 2700. Nga genda oguleko amanda. Okitegeera. Amanda ga siringi nga 1000. Okitegeera tuli mu mmeka ezo? Awo tuli mu 3700. Aha. Nga kati genda oguleko butto. Okitegeera. Wa 5. Awo tuli mu 42. Kati nga genda oguleko n'obutungulu. Bwa mmeka? Okitegeera. Obutungulu nga like nga bwa 10 ku 2. 4. Nasavingako. Webale nnyo nasaving. Nesigalako. Nesigala n'ekintu n'ekirya. Abasajja muyitiriza obukoddo. Ate si bukoddo. Abakyala bagamba nti obwenzi bungi bwe buleetedde akasente. Anti kaakati labayo kiriwo ekiti. Omuntu omu tayinza kukola ki? Era tayinza kukumala nga okimanyi. Okitegeera? Omuntu omu tayinza kukola ki? Omuntu omu tayinza kukumala. Owa ezo sente z'oba za kyamisana na kyaggulo oba kyamisana kyokka? Ba tulina kikuba ekyemisana kuba nze sibeerayo, okitegeera, nzirawo kawungeezi. Ate ekyeggulo bakola batya? Anti kati tukikubira wamu awo, okitegeera. Alyako katono, okitegeera. Nange wenzirayo, nange nangattirawo. BBS ku myaka 6 kwe tuli nga tubutikidde amayengo. Olunaku olwaleero bwatyo wensimbudde akanyomero twekye tutambudde. Muganda wange Saimo Kawalaata ne mwana muwala Afi. Awo tuka myaka 6 nga tutambuza tukikuweereza ekintu kino. Mbeere bulungi, Alex Basingo ku kamera, nze mbatadde, ngenze kule, ngenze ku, Abubeka from Katwe. From Katwe. Tweyanza tweyanze naye abasajja be tulina mu ggwanga lino. Bakwegaanya obusajja n'ogamba bannaye kambeere wakati awo. 5 ku 3, 3 ku 5. Leero temubonyaabonye baganda baffe kutuuka ku level eyo bannaye. Naye era ebiseera ebisinga omukyala asalawo. N'agamba ono w'essatu gwe njagala. Omusajja ataweza kameeza kagumu kitundu, tolina ddembe liwasa. Lyegaganulira ku mwana wa Nedda, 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 mugenda kuku. Saba ayongera nakagabe mukazi omutamala. Tujogeddwa. Tamala agenda mukimisa mazzi. Gavumenti eno.